oluyimba olwo ab'enju ya muganda waffe mutabani waffe mukwano gwaffe Adamu mwenna abali wano n'abatali wano abakulembeze baffe mwenna abali wano ab'enjawulo buli omu mu kiti kye balwanirizi b'eddembe mwenna abakunganidde wano abayimbi ne ba artists mwenna abategese n'abazze okuwerekera munnammwe kawungeezi ka leero banaffe mwenna kitalo nnyo kitalo ddala era nange munzikirize sooke ngambe nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun obulamu buno tubujja eri katonda era eri katonda gyetukola ki gyetunadda ffenna kufa tteeka munnaffe ono katonda ye yamutuwa era asiimye n'amweddiza ku myaka 36 gyokka naye nkakasa nti ku myaka emitono ennyo gy'amaze ku nsi nga honorable Nambooze bw'agambye tegiganye kukozesebwa Mulwana okuleka ku nsi mark akabonero akalibeerawo emyaka n'emyaka alese mark etasobola kusangukako kumala ebbanga ddene nnyo n'olwekyo ffenna kawungeezi ka leero Satani lenze nga neeyogerera ng'omuntu newankubadde tuli mu nnaku ey'okuviibwako omuntu gwe twagala naye era mpulira nga ndina emirembe okuwerekera omuntu abadde wa mugaso ng'alina ettafaali ddene nnyo lyalese ku nsi yaffe Mulwana nze kumutegeera eyamundeetera yali Asumani ono Semakula mwaka 2010 nga mu kiseera ekyo twali tugenda nga entegeka zitandise ez'okugenda mu kalulu ka 2011 yali yaleeta yandeetera n'abalala nga tanandeetera Mulwana abayiye era naye Mulwana mukaseera katono yajja n'abusooka mbuuza biki byensobola okuteeka mu luyimba njagala nkuyimbire naye biki byensobola okuteeka mu luyimba nimuyitiramu katono katonaawo nga sibifudde nako kubanga nali munyooma ku lwa sayizi ye ku lwa myaka gye nga ndaba mwana muto ate nga bwe nkugambye nali nsinkanyeko n'abalala nga sinamusinkana naye munnaku ndowooza zaali nga bbiri zokka yandeetera ennyimba ez'enjawulo nga amaze kuziyiiya
nokuzi imba nandetera kasidi okuli bya iza mukase zali nakunga bibi nene unya ate ngabuli omu doza uliddeko ku luyimbo olwotoka kwa barabara bwe naluulira bwendi olwede ne ngamba nti lwe luno lwe era betutambudde nabo bakimanyi kampeyini zino zetugendamu teziba nyangu n'akamu nannyo ffe abazigendamu ng'obusobozi bwaffe buki butono ate ng'ebyetaagibwa biyitirivu ebiku ebi byolina okutegeka biyitirivu ate ng'oyitira mu mbeera ekuliko y'amaanyi bakutulugunya bakuyisa bunu oli mu makomero oliwa kubeera mu kampeyini ezo kintu ekimala ku muntu emirembe zinjagala mbategeeze nti oba oliawo singa terwali luyimba luno toka kwa barabara kampeyini ezo sandisobodde kuzimalako naye buli lwe lwakubwanga ne mpulira amaanyi nga gakola ki nga gakomyewo geeyongedde era abantegeeranga bamanyanga nti bwe mbanga anyize bateekeko ki toka kwa barabara ate nga si kidongo na gundi yoka naye n'ebigambo amakulu agali mu bigambo nago nga gakola ki nga gabitambulirako ne gavaayo jukira mu kiseera ekyo yali agamba nti myaka 20 na meka